Tumurumu, asatu paka asatu murumu. Zaruga amba kukabaka yoko yakini. Okay. Teloge la kumukama wafani. Yesu. Mwaba jetu kanibangu ama Yesu yeyo. Ani avalimba. Yesu mulala. Yoko yakini mulala. Ama kuro oliva amu jamu. Oli alia vamu komera. Mm. Katolo kubuza abantu. Mwagala mutekewo Yesu. Yesu tala vikirao. Maliriza wenti. Yesu tazali wangakonga abili mmeka. Mwata ndesemba mchimanyeba kulisari. Wawula okuzali wakwe. Mwekuli mbaibuli. Era chemba mbagami nti baibuli obe vigambo evilala. Yale kayo. Sili gambo byange. Yesu mwenyine ya yogera. Mm. Ya gamba nti wali wabu wane lobunji. Obutawa ndikuwa mbaibuli. Obutawa ndikuwa mchi. Mchitaba muno. Kati evigambo evilala Yesu. Bia ya yogera anga. Tabili mbaibuli. Basu sulamu. Wachi bakulachi. Babi jam. Oh haji andi. Haji ali. That kare kare. Aba Kristayo na batali ba Kristayo. Aba Luganda uwo goberera Katonda, goberera Katonda. Kabiri titula. Bino bebagamba nti goberera ono, goberera ono Yesu Katonda, Yesu mwana wa Katonda, Yesu ndiga, Yesu chino ebyo babalimba. Bifufufu. Yesu Kristo nziramu tabeeranga ko Katonda ateta zaliwanga ko Katonda ateta mula gali mawulire marunji agave eliani. Katonda nga gaita Mariamu atamanyi musajja kyecho takibir somere chigambo somere cha wandikiwa kino malirize ekiriwa Omusumba Timotheo ekisoka biri tano Timotheo asoka biri tano omanyi tugenda ne tusirikawo olokuba abalala bali na wali baba kuuma ne babogola sagala muntise mwena mwena erange nabawera ebyo muba obuyinza we mulina mugenda kufa kubanga enfufu egenda kudda muki kati gwoboli na malala eroge na kufa obani olaba Ibrahim yafa Nuwa nafa ne Yesu tachaliwo kati gwani gwana tisa tisa abantu soma banange abakristayo mulire message enu Timotheo mubiri tano sigenda kuongera ko kigambo kansule na Bible olomukuru bwensonga jisutule waguru buli omwali wanawulirize Bible egamba bigambo bino bwati wulira kubanga waliwo katondomu chidemu kubanga waliwo ki waliwo katondomu genda maso era omutabaganya wa Katonda n'abantu era omutabaganya wa Katonda n'abantu aliomo omuntu Yesu Kristo chidemo omuntu Yesu Kristo chidemo mulundu goku omuntu Yesu Kristo chiriwa chirimo Bible eyo Bible yange nze najiteekawo lwaki wensoma atenga munchawa Yesu muntu si Katonda si mwana wa Katonda akuwa mukisa tata wange abasira mabanangira wano banguze sente ki Yanza tata wangi. Buli woyogera amazima nga bakufuwa. Ne yanza. Mwena bali kumfuwa. Mwe bali mukama bakufuwa. Abasiramu. Aba womu kisa. Omara gasima kechurumu. Ne yanziza. Tulina omutabaganya wa Katonda n'abantu ali omu. Omuntu. Yesu Kristo. Ne yanza tata wangi. Akuwa mukisa. Akumpira mukisa. Ataba Luganda magambe ebigambo bino. Amina. Zetani mukristaya ya mpanga sente na mpakira. Wawula. Abasajja bano be muyita nti banafusi atebe bapakira abasumba Naftali uyo Isiraeli aliawo bali bagenze bali motoka bagenze abasajja bakatonda batuddawo ne yanza tata wange akuwa mukisa era mbeba za mwebalire ddala wino tumulina naye olwokuba batuyita baana bato kyobola batusirika wansi awo abampeero mukisa abampeero mukisa mu linnya erya Yesu neyanziza seeka wange alina ekibuuzo yenna nze wendi ate mbagambye wino buli lwanyongera ng'atengula ememe ng'atengula ki ememe ngenda kugamba ebigambo bino nti kuli huwa lahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Takibi! Mwazali wa shiro chiri Mekuri Tuakoze ulukunga enalu na wakati mchibuga Nga tuwa agala kumwanika Tuluwa naganye Ukuteka ulukunga enalu na lubelewo
tutambudde ebiwandiiko nga birina kuvawala nnyo okutuukiriza okubeera wano omuntu yenyamuuko bwoti bambuuzizza akabuuzo katono bw'abanga yajja gwa mukaaga malayika okuleeta amaki eggulire kyo kiri yagamba nti omukyala lwafunye omuntu lwafunye obaka tugeze bayinza okutwala ewala DC bakuwadde obwala DC tofuukirawo ki bw'agamba kati no seka namuza nti tuyambe nga bwe liri nti yaleeta mawulire gwa mukaaga yazaala lunaku ki kimulemye seka seka nanziri kumuddiza muzindaalo tomuddisa lwansonga bayibuli erikiriya wano egamba bweti emukubiremunana matayo soma kangisome katugikulise egamba bweti n'okuzaalibwa kwa yesu kristo kwaliwo ekuti maryamu nnyina bwe yali nga akyayogerezebwa omusajja yusufu mpulira baali nga tebannaba kufumbirwagana naani ne yusufu mpulira n'alabika ng'ali lubuto lwa mwoyo mutukuvu kaakati tugenda muluka katugende muluka oza kitegera byampaka ayagala kuleta lugezigezi ayagala kuleta lugezigezi emu abiri mu mukaaga wetegereze katugikusomesa bayibuli seka yangu wakoto alinayo kirala egamba bweti katuukeyo yangu wako nyina kyenda etaano emu abiri mu mukaaga awo mwezi ogw'omukaaga mwezi ogw'omukaaga malayika gabuli n'atumba katonda mu kibuga ekye galilaaya mpulira eri omwala atamanyi musajja erinnya lye eyali ayogeza omusajja mpulira yusufu ow'omunyumba ya dawudi n'erinnya ly'omuwala mpulira ngeye maryamu awo malayika mpulira n'ayingira omumwe mpulira n'amugamba nti koma muwene bigwadde nnyo ekisa koma awo mukama ali naawe kerira kale mukama ali naawe naye neyalikira ekigambo ekyo mpulira n'alowooza okuva mu soko nga bwe kuli mpulira egaba bweti awo malayika n'amugamba nti atya totya maryamu totya maryamu kubanga olabye ekisa kubanga olabye ekisa eri katonda eri katonda era laba oliba olubuto oliba olubuto olizaala omwana abulenzi mpulira oli muzaala omwana abulenzi oli mutuma erinnya ani yesu weebale mwezi gwakumeka seka asomye aya nti abo abaakafuwala bali egomba nti singa baali basiraamu ekibuuzo nsooka kubuuza olunaku olwaleero tosobola kunninga wano tosobola okusimba muwogo ate nga wesunga okukungula lumonde ku nsi mugamba muli basiraamu ate mu bwakabaka bwa katonda mugamba mugenda kuba balokole ekibuuzo osobola okusimba lumonde n'okungula muwogo kati nzirayo kiryalinge bulungi nabwe okubuuza kuwete nabwe onooba oyagala ojja kuddamu okola eki akyakubuuzizza olinayo ekiwandiiko nga katonda ku nnaku olwaki olwenkomerero abaalinga ku nsi nga baki abaabange mmwe ababaalinga abasiraamu bali egomba nti singa twali bakatuliki fetwagala otuwa olunyiri singa twali bakyaky' omuganda ekitwagala yanukula nnyabo ife twetaaga yesu tetwetaaga kubeera basiraamuyokaana esula 3:36 egamba bati yokaana 3:36 mwamwira egamba bati 3:36 agamba atya egamba egamba mumanga akkiriza omwana akkiriza omwana yesu akkiriza omwana akkiriza omwana alina obulamu obutagwawo akkiriza omwana alina obulamu obutagwawo naye atakkiriza mwana atakkiriza mwana ngaggwe tali kakati buliriza bwoba oyagala obulamu obutagwawo tewetaaga kwetolola tobeere musiraamu wetaaga kukkiriza yesu alina yesu yalina obulamu obutagwawo atalina yesu talina bulamu obutagwawo kati wetaaga kukkiriza yesu simaze ekibuuzo bamwe kayinukudde bwatoobwayabukule nabo genda wali otuule
Aleseka. Wani. Echomu kusachi yo. Njonies. Yesarawo. Njonies yesarawo. Ayakudatia. Bandange. Ya wato wakozeti. Wayanukude. Jokawe wale nyoko wanukule matakubuzi za njabu. Kakati seka. Wani. Echisemisisa. Tumulene mkamawe. Stephen Waiswa. Enjiri tumukunyanga. Tumukunyanga na musasura wani. Kati mukunye musala akendeze. Kakati wakukande mulamu wabwashi. Mabweti. Aha. Yesu na bakambati. Wemui nganga mchibuga chona. Kati nge chibuga chafechi na chirunji mbali. Owe nju yona. Aha. Mwamusenga abantu. Baruganda mwinamba na msisa nyo nechira mso. Echamu kama wafu Yesu Kristo, omana wakatondo mulami. Zabaramu samanya gangenzani, yona emumu nana. Ikama weti yona emumu nana. Ikama weti ya mwema mkama, tika itubuli ya kuwa kutulangi wa kabika na kutuba hako. Akabia akarangi wa kubasiramu, kwe kuwala hapa Bible, neba wala hapa Yesu, neba assembly nga mchibuga wakatiku na kutaba kuatako. Neba itaba, abeba itaba kafi, neba bisane. Nabo ne bakafonya mu mbere fana bwe. Awo mani mokwe muli mochi. Ndibu sajja mulokole. Era ne musajja musumba nge kanisa je nsumba itwa Bible Evangelism Church. Olofawa ye. E kanisa esange bakusawa ya Queen mu Kampala. Yesi ya mwensichi. Ndibu sajja mu Uganda. Kitange mu Uganda ne mama ne mu Uganda. Olwe chikacha mu chikachi. Ndi musajja musoka wawu. Ndi muise mulondo. Nzali babusema te church kalama ne kulile na mabasa. Olwaleero njagala okwebaza Mukama kubanga basheke bonna bali wamu n'amiri waabwe Sheke Mwabadi Musa be waali bwetunaamala wano ffenna tugenda kweyiwa mu kisaawe ekyambala esensi nga bwe tukola buli mwaka ennaku bajja kuzitugamba leero bennyini nga batandise okwogera naye ni advance tugenda kuwalampa buli nakani buli teritole yona ey'omulabe tusobole okugikakkanya omulamu gwetaaga eddakiikaemu omuntu aleeta olunyiriri nga Yesu yazaalibwa 25 mwezi ogwakumeka ogwa December kitegeeza mulina kye munoonyaako okunyongera eddakiika zino zonna